tusinzira Kampala Uganda mkansulie mulibulunji nyonyo ngere babu zako no bala msako mwe bala akande kamweke muwayo abasiba mwe bale kusiba abantu bata nsoko wakawunga kirabika aho no bintu byabade bigabo byakasuku kasuku munange iyo omuku basajja aba media personalities bitumanyi akolewa kusipaka kwa we examples nyo ku Dembe FM uno yavudyo na tabuka na agamba government ngwe bakoye si government ni abake abasajja ente batunde tuje tanda bakuwayo ya dekirage naye yagambye abagaba balekerawo okugaba akawunga n'ebijanjaalo baba we ku nkoko n'ennyama bo bakoya akawunga n'ebijanjaalo anko kasuku munange akawunga kano kogana bantu bangi abatannakala bako ya abantu mbaleke bagabe kye basobola okuba nakyo enembeera mwe tuli si mbeera ya kulya nkoko yadde kulya chipsi oba kino kikyaga no wano wetuli oba olira lese namba 3 kikosolo ne bakikuwa oyino kirya kubanga emmere abantu bakola ki tebagina kati bw'ovaayo n'ogamba nti munnange mwe mukooye okulya akawunga n'ebijanjaalo munnange ojja kulemesa ababireeta oyinza okuba nga omuneeyo beautiful lucky nti ebyokulya ebwo bikyatuuka n'akasente okyayinaayinamuko kuba muneeyo kampuni okulya nnene naye munnange abantu baliyo tebanalaba kawunga nabadde kuwa nojuzi nga wakagaba ku kyalo ekimu nenda bandabira ku ki ng'abantu basanyufu nga bw'okiwulira okitegeera ng'abantu basanyukidde kawunga na bijanjaalo kati munnange obutaniko kakuba ekikono mbutekama nabagamba essaawa zino bwe tuli oli ne waakuwa akawunga ozola okkalirako enkolwa anti enkolwa mugimanyi enkolwa abeera mazzi gaba mazzi ng'ogayiyemu omunnyo n'ogalira kawunga kati bayite enkolwa oli enkolwa eyo nga bw'ogikoza mu ki mu mazzi ago mpolampola akawunga n'okuza ku nkolwa so yetu embeera weri so bannange abantu temutandika ku gino kuyisa mu lugayo mu mmere gye baleeta abantu baleke bagambere as possible baleeta akawunga oba kalidiba kadibe siroza nti kalidiba naye bintu mukyalo byange byokusaga naye tugenda bazibu nnyo buli lunaku oluyitawo nga tuli mu mmere ya lockdown yenu economy egwa abantu bali mu kufiirwa sente ekyane guloka so munnanga akawunga kano kogobaganya abantu bayitirivu nnyo akakola ki abakeetaaga so todda ku TV tandika kugamba bantu nti mwemukooye enkoko mwagala nkoko nakya just mwerukaminge gw'oba ogikooye kubira abagagga bo manyo bayina bagide bakuwa enkoko gy'obaolya munnange. Abalabo baliki nze wasu Emmanuel munnyo kwanga mutugoberera.